السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي شرف الأمة الإسلام بالقرآن العظيم ورفع مقامها بالآيات والذكر الحكيم واصطفاها على العالمين بالمزيد العزة والفضل والتكريم. أشهد أن لا إله إلا الله المنزل القرآن باللسان العربي المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعيا إلى هذه الدين المكين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. nsooka okwebaza owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaaluhu, owekitiibwa Allah atuwadde ekyengera ky'obulamu ekituufu. Buli we tubeera mu programu eno oyinza okwerabira oba oyinza obutakiwa maanyi, oyinza obutakiwa budde okubeera nga weebaza ebyengera owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala byakkoledde olw'ensonga tonaba birowoozaako, naye kikuwa time okujjayo ekyengera ekimu ogambe nebaza Allah ku kyengera eky'obulamu, nebaza Allah ku kyengera weekiti, ng'ogenda okuba nga weebaza obulamu nga omaze ebbanga lya wiiki ng'oyise mu bantu b'omanyi nga balamu naye ng'obulamu bwe balimu bwakanyigo. Kati misikini ali awo gwe ateebaza Allah kyengera kya bulamu, totuulangakaawo ne weebuuza abaddu ba Allah tutambya mu kibuga bulungi, osanga omulema ng'ekituufu amaviivi geefunya gadde eno waggulu, n'osanga oli ng'emikono guno tekuli guno gukoma muno, oba okitegeera. Kati gwe totuulangako awo ne weebuuza nga tonneebaza Allah jasi n'osooka n'olowooza ekituufu ono omusiraamu oba omuddu wa Katonda ono gye ŋŋenda eri okumala ekyetaaga emmanju yaakola atya? Gw'ositamawo obusitami yaakola waatya? Nga maadhalika obulamu bwe balimu bwakanyigo, sinti sente weeziri nti bakole ki, babayambe babakoleko bakole ki nga Uganda yaffe we tugitegeera. Wabula gwe tokubanga mukafaananyi kulowooza oyo omuddu akikola atya watuuka mu kaseera kali, okitegeera. Kati ekyo kyonna bwe kikuyitamu olunaku n'olowooza man khalaqa laka as-sam'a wal-basara wal-lisana wa ja'alaka qadiran ala an tusma'a wa tubsira wa tantiqa wa tafhama wa tata'allama, n'olabira ddala nga Allah subhanahu wa ta'ala kubanga akutonze mu kifaananyi kyakutondeddemu, n'akuwa amaaso, n'akuwa omumwa, n'akuwa ennyindo, n'akuwa buli kimu, naye ate byonna malo bikuwa ate n'abikuwa n'omugaso gwabyo. Gwe tolabangayo gwe bayita kiggala atawulira, aba talina matu aba agayina, bamuzibe abamu abaalaba nga n'eriiso ddene okusinga eriryo, oba okitegeera. Alaba bulungi naye Allah yamumma vvalu y'amaaso okubanga galaba obanga gatunula, oba okitegedde. Kati igwe ekikkakatako kiri kirwaki Allah atwetaaga nnyo okumusembera n'okumwebaza mu eyo embeera nti olabye ekyengero owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ng'akikuwadde n'akimma omulala, maadha ekyo kiveeko. Ekirala ayinza okukikuwa nga n'omulala akiyina naye akikuumidde, olw'ensonga toyina musaala gwe wa kitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, tomuwa wadde 10 ku mwezi wadde ku mwaka, oba okitegeera. Amaaso ne gabeera nga weebaka n'agooza ku makya n'okeera n'aba bujonjo, oba okitegedde. Omubiri ne gubeeraawo nga buli kanaku tolinaayo gamba nti olina renti gw'ogenda osasula ow'omubiri, tolinaayo gamba nti olina ky'ogenda osasula. So kitegeeza ki? Fe owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala kyatwetaagamu kyokka kubeera nga tumwebaza na kubeera nga tugoberera awamirihi ebyo byabeera nga atulagira. So kiba kya bulyazaamaanya mu programu eno ebbanga lyonna omuntu okutuuka okwogerako eri abantu n'otosooka kwebaza wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Oba oliawo singa siye gyempisa eyo okuva nnakirebe okutuuka wano eno, Allah subhanahu wa ta'ala asobola okukubya booda, asobola okukusula ku accident, asobola okukola ekintu kyonna kyaba akoze ki kyaba yagadde. So lithan kitukakatako nze naawe okubeera nga twebaza ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala mu mbeera yonna olw'obulungi bw'aba atukoze ki bw'aba atukoledde. Nzaka okusaliwa ekitiibwa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ow'ekitiibwa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Era kyekimu siyinza kutandika bigambo byange byonna mu mbeera ya programu eno eya da'wa nga sinaba kusalira ku wakitiibwa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nga yafuuka ekkubo ly'okubeera nga ffe ffenna tusobola okwogerako eri abantu lwa hadithi emu aya emu gyonna gy'oleese kyava kwani ku wakitiibwa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kale kiba
kyabulyaza amaanyi ennyo obutamusalira ebbanga lyonna mu kitiibwa kye. Lwaki? idha kana Allahu fi aliyaihi wa kibriyaihi wa izzatihi wa azamatihi la sharika lahu fa inna rasula Allahi fi jamalihi wa kamalihi wa jalalihi wa bahaihi la mathila lahu laysa kalmukhtari fi albashari فهو ملء السمع والبصر نوره كالشمس والقمر واحد التاريخ وسير أنقذ الدنيا من الظلم وصلاة الله تغشاه وسلام الحق يرعاه خصه بالفضل مولاه هو خير الرسل والأمم. Era tatulanga kawo nofumitiza ku bunene bwa wakitima nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nga bakugambye laysa kalmukhtari fil bashari, taina kintu kimwefaananyiriza, taina kintu kyonna kyonna kimwefaananyiriza mu butonde bwe. Kwegamba gwe n'obeera ng'owekitibwa nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam okumusalira olabira nga ogudde mu baabu eyaki ey'omulyango ogw'okuba nti ogudde mu bida. Bannange kitwekakatako nze naawe kubanga tusaliwo ekyo nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tegaali magezi gange, tegaali magezi go, naye kennyini tegaali magezi go okubeera nga atusaako obubaka, okubeera nga gwe Abdul Nur, okubeera nga gwe Hussein, okubeera nga gwe Hassan, okubeera nga gwe Umar. Owekitibwa nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yasaddaaka bingi okubeera nga atuusa message owekitibwa Allah subhanahu wa ta'ala yakola ki giyamuwa. Lithan kiba kitukakatako okubeera nga tumusalira mu mbeera zonna mu bulungi bwe kwega Allah biyamukhassa okumuwawulako n'ebitonde ebirala tuba tulina obikola ki obiwa enkizo n'okubeera nga tumujjukira essaawa zonna. Sigenda kubeera nga nandaga nnyo, ngenda kutuuka direct ku program yaffe eyaleero olunaku lwakusatu tubeera mu program akawaira akaddawa okubeera nga tufuna ekintu kye tujjukanya ayo oba hadithi nga tujjukanya eri umma eri abantu bonna okutwaliza awamu oba oli awo eyo charity yaweebwayo bakama baffe abasalaamu okubeera nga kana akadde kabeere nga kakulyowa myoyo kubeera nga tufuna ku mmere ey'omwoyo mu wiiki inshallah. Naye nga sinaba kutandika programu yange eno ngenda kubeera nga nsooka okweyanjula nga bulijjo kuba TV erabibwa abantu ab'enjawulo lubeerera abalabire si yalaba enkya ate ensi yonna kati tolowooza nti wemba nga luli nayogera amannya gange ne kati mba sina gogo olw'ensonga bali baategeera no. Amannya Hussein Abdul Nur ekyo nkyogera buli lukya. Hussein Abdul Nur nzaalwa Yemubende Kasanda, bategeera Kasanda eyo. Nzaalibwa omusajja ayitibwa Haji Badru Hussein Muwonge abasingwa omutega bamukazaako eri Haji Kabulubuutu. So wentu wengenda okuggulawo ne program ya da'wa naye nga ndi musomesa okuva ku markaz oba ku madrasatu al-Khalidiyya al-Islamiyya al-Ibtidaiya, okuva ku ssomero eriyitibwa Khalidiyya erisangibwa e Nakirebe, era nga y'ensonga esinga okubeera enkulu lwaki Abdul Nur nkola ki ndi wano ba'adallah intu bakama baffe abo bamala okutrusting bakama baffe wano we batrustinga staff yaffe ne bagiwa programu bakama baffe ate ne batrustinga naffe ffennyini okubeera nga batuteeka mu bigere biki mu buufu buno okubeera nga tufuna kye tujjukanya eggwanga okutwaliza awamu. Essomero eryo nno liri ku musingi gwa busiraamu nga sinaba kugenda walala nnyo bannange omuntu atamanya gy'ova oyinza obutategeera gyodda kati nnyina osooka njogereko wa gye nkola ki jenva. Essomero eryo liri ku musingi essaawa eno bazadde bangi bamaama batata muli mu kunoonya amasomero naye kano nkaggamba siri mu kkuba kalango nkubuulira mazima. Essomero liri ku musingi gwa busiraamu ogutebenkedde entende ne woba oyagadde musingi ki mu bbanga lyonna tutambuza amagulu 3 ng'oba oli awo ne curriculum eribezze n'ekyuka ffe tutambula internationally kati Khalidiyya etambuza amagulu 3 sofa. Omusingi gwo nga gwo gwa ddiini n'essomero lirimu section eya theology ebyeddiini omwana mwasomera taarikhi mwasomera siira mwasomera fiqh mwasomera biki byonna ulumu ddiiniyya ne mbeera mu secular omwana mwasomera ebyensi. Olw'ensonga ensi gye tulimu bannange tefugibwa kintu kimu. Omwana onaamukwasa eno otamukwasa eno ensi yaffe egenda kumuboola oba okitegedde kati awo wona netukwatawo ate kati netumala netumanya netugamba nedda ensi we tutuuse essaawa eno ebintu ebibiri bikola naye ate nabyo bikola kitini kyekisinga okukola kuliko kye bayita tahfidhu section abaana abakwata obukwasi Qur'an abaana bamaze P7 baddu ba Allah omwana amaze P7 olusa agikoze bulungi olusa agikoze bubi oyina ekirowoozo ekisooka omukwasa Qur'an bannange
office ya feri open mukama wa fari open abaddenga waneno ku salamu zino roksa zino Wednesdays ezise zonna abaddewo ku program yona yona ngagezaako okubabuulira embeera wetuli ku Khalidiya ku ground wayimiridde watya ebisale biyimiridde batya okumutuukirira yeke nyini n'abalaga nti mu mbeera zonna ali open toyinza kuleeta mwana ku Khalidiya n'omuzaayo olw'ensonga ya ssente nedda otuwa butuzi mu ofiisi ye ne musimbagana amaaso ne mutegeeragana n'akugamba kyagamba nawe n'omugamba kyokola ki kyoyagala n'omugamba omwana wange ali mu embeera weti ne weti nagaa katikola woti ne woti omwana ne tumusigaza mu sections 3 woyagadde omuteeka bonna waliwo abasomesa abakugu oba mwagala mu sachula ogenda mufunamu oba mwagala mu theology ogenda mufunamu oba mwagala mu tahfiz ngaakwata bukwasi Qur'an nawo ogenda mukola ki ogenda mufunamu lw'ensonga mukama waffe yateekawo abantu bonna abatebenkedde entende mu kubeera mu ezo sections zonna nga wezikola ki nga weziyimiridde so okumufuna omufuna oti enamba zisomye ebbanga ddene njagala nyongere ozisoma namba ya Airtel okumufuna eri 0702 75 23 76 enamba ya MTN eri 0788 730 ya MTN ate nga ya WhatsApp njiddamu eri 0788 730 so awo ye Khalidiya jenva era bikola ki ebinkwatako so ngenda kubeera nga ntuukira ddala ku nsomo gwaffe olw'obudde nti nyine eddakiika ezitagenda sokka dakiika 20 ku musomo gwaffe ogwo leero nzizina musomo ki oluvannyuma lw'okubeera nga ntudde bikana kutubeera mu misomo gye tubeerako nga gyekuusanya ku bintu embeera eza shakhsiya oba embeera ezeetodde ku muntu oba ebweru ku environment naye leero ntudde nensooka nendowoozaamu ne ŋŋamba kiki ebbanga lye tulimu n'ebiseera bye tulimu tuli mu biseera byakuzaayo baana nga buli muzadde yenna atandise okusaggula wawajja akasente buli muzadde yenna atandise okusaggula kikyagenda okukolera omwana buli muzadde yenna buli omu mu mbeera Allah mwe yamucreatingira embeera y'akasente mu mbeera y'okutuuyana mu mbeera yaki buli omu essaawa eno erisa litunuza mwana wange agenda kuddawa abamaze senior 4 abala senior 6 abala HSC amaze P7 abala kuyingira secondary awo bonna kaki kasente naye njagadde nje ne bino ebigambo binkwateko nawe bikwateko batya omanye wooyimiridde ku buvunaanyizibwa obwo bw'okola ki bw'oyina ekisookera ddala ngenda kusomesa ku tarbiyatul awlaadi endabirira y'abaana endere y'abaana abaana b'obusiraamu tubaleera batya oba omwana omunaddiini kana akagambo naka-enlightinga last time ne ŋŋamba omwana okubeera omwana omunaddiini y'omwana yenna ng'ali mu kifaananyi eky'eddiini baganda baffe abakristaayo asoboleka kubeera nga mukristaayo nga munaddiini nga tasobola kukunama tasobola kukola biki bikolwa byolabira ddala ng'omwana tasobola bikola ki bikola yoyo omwana gwe twetaaga omuki omunaddiini naye tugenda kulaba gundi gy'olimu amasuuliya g'olimu bannange buli omu obuvunaanyizibwa bw'olimu lwaki obulimu era wandibubadde mu ggwe ekisookera ddala tarbiyatul awlaad amaanatu fi a'naaqikum okulabirira abaana grooming ey'omwana eyo amaana bwesigwa Allah bwe yakukwasa oba mulimu Allah gwe yakukwasa ejjute yiyo ekuli mu nsingo bati oba okitegedde okuweerera omwana okulabirira omwana okugruminga omwana kikuliwa taata maama kansubira owuliriza okuweerera omwana kikuli mu nsingo ekyo togenda kyejjamu oba okumulabirira oba okumugruminga nakugamba tusaluna anhum amaama Allah ezo amaana ze muyina obwesiga obwo muyina mugenda bubuuzibwako mu maaso gaani g'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala kati oba tokkirizanga ng'olabira ddala oweerera omwana naye olinga ayamba omuyambi ekyo kkiriza gaana bwesigwa duty buli kimu gwe kyomanyi nti kintu kikkakatako gwe kennyininyini kikuli wano gwamanyi oba kikutuga oba gwamanyi oba onywa amazzi nekikola ki n'agamba tusaluna anhum amaama Allah mugenda kubuuzibwako obwo obuvunaanyizibwa maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala olw'ensonga okuva ku hadithi y'ennabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam gye yatugamba kullukum raa'i mwenna nga we muwangala ku nsi muli balunzi eno hadithi ejjayo mu mbeera zonna muzadde taata maama mukyala
simanya mwami, simanya muyizi, simanya kabakuwe bwa Ediboy, kabakuwe sima HP, sima president, simanya bakama baffe ku masomero. Byonna tukunganirawo. Yagamba kullukum ra'i, mwenna muri baki, muri balunzi. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ate mwenna fenna tugenda kubuuzibwa ku kye twalunda. Oba mukategedde? Mwenna oba fenna tuli balunzi, ate fenna Allah agenda kutubuuza ku kiki, ku bye twalunda. N'agamba ata farrajulu ra'in, gwe omusajja ewaka tata oli mulunzi fi ahli baiti, oli mulunzi mu bantu b'ennyumba yo, ewaka oli muki mulunzi. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, era ogenda kubuuzibwa, oba omusajja agenda kubuuzibwa kwekyo kye yalunda, walunda otya? Ekyo kibuuzo kiteeke mu mutima nga twakatandika, soko kiteeke mu mutima. We baba kubuuza walunda otya, oyimiridde otya? Nakugamba wa mara'atun ra'iyatun, nawe omukyala maama oli mulunzi fi baiti zawjiha, omukyala naye mulunzi mu nnyumba yaani, ya bbaawe. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, era Allah agenda kubuuza ku kye wakola ki, kye walunda. Kansubira wanene ekigambo kulunda hadithi nabbi kye yakozesa kitegerekeka. Kitwale mu lulimi olwa grooming, nti ogenda kubuuzibwa ku kye waguroominga. Waguroominga otya? Omukyala abakozi obayisa otya ewaka? Abaana obayisa otya ewa? Taata abaana obayisizaako otya ewa? Omukozi omuyisizaako otya ewa? Omukyalo omuyisa otya ewa? Ewaka. Oba kitegedde? Nakugamba nti embeera ezo zonna omusajja ng'ogenda kubuuzibwa, omukyalo ogenda kubuuzibwa, maama ogenda kubuuzibwa, taata ogenda kubuuzibwa, bosi ogenda kubuuzibwa ku bakozi bo, nammwe abakozi mugenda kubuuzibwa ku bosi wammwe yabasasulanga mwakolanga ki. Okategedde? Kati embeera ezo zonna fenna awo hadithi wetukunganyiza fenna tuli baki? Tuli balunzi. Naye ate ak'enjawulo fenna tugenda kubuuzibwa ku bye twalunda. Kati wetuddeko ku mulamwa oba topiki yaffe eyaleero ya tarbiya, okuguluminga omwana omunaddiini. Tuguluminga tutya omwana omusiraamu? Oguluminga atya omwana omunaddiini? Baddu ba Allah ensi eyonoonese. Saagala nkagende munnyo. Kwa abamu mu nsinga obukulu mu nsinga n'embeera y'ensi wetambula. Essaawa eno okubanga ensi essaawa eno abasinga mubeerako nnyo ku mutimbagano. Speeches eziwa presidents, right now president wa America yabadde agendako speech mwagiwulidde. Okubeera nga right now debates ezo tulina kudiscussinga ku mbeera Allah ze yatulabulako dda ezaba liwat, embeera ez'ebisiyaga, embeera ezaki zonna nga zetukola ki zezidiscussinga mu nsi ezandibadde zidevelopinga mind endala. Oba kitegedde? Kakitegeeza ki ensi eyonoonese ate negenda okubeera nga ebintu ebisinga ebyali ebyenkukutu biri izhaw, essaawa eno byeyolefu. Oba kitegedde? Kati embeera weebeera weetu, gwe taata ne maama we mutuula wansi mubala kaki. Kati ate we mubanga mwe mulina ku baana baweza emyaka 15 ate mwe mwandibako bulungi. Kaisaasira ate ffe abajja mu field ng'essaawa eno akaanako kali myezi 7. Okitegedde? Kati ate nawe saasira atannazaala, ensi gyegenda eyonooneka. Ne mu kwonooneka kwayo omusiraamu evo ina kubeera ng'oli nyuto otegeera engeri gy'ogenda okuva muki. That's why ogenda olaba Qur'an, Allah yagezaako okuleetera abasajja abagezaako okurabba abaana baabwe. N'olaba Luqman natuuka n'okugamba omwana engeri gy'olina okutambula. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhliqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Nolabira ddala embeera Luqman gye yayisaamu omwana we ng'amubuulira, taata nga yabuulira. Edda abamaama mu ababuuliranga abaana, mutuulako n'abaana bammwe ne mubabuulira ddi. Wiiki nnamba eno okukyanga etandika, wakatuwako n'abaana bo ddi nga tobayombesezza, tobakubye, tobavumye. Kuba tobagaye mwana wange. Embeera y'ensi etambula weekino oti. We butuuka nkuba kya kino kikutuukako, do this. Ennaku zino abantu tuwasa, edda abantu baali bawasa naye nga abasenga bakola omulimu gw'okubuulira aba, naye kati bakyababuulirira. Senga ali awo alaba, okakasa wamubuulira wali omugaba. Oba walinda bintu bino minyago, osooka n'olinda omunyago gwo n'osooka n'ogukola ki? Bino ebyokubuulira ebikola ki? Ne bijja oluva babikubira eyo nti ate bankubye ate bakoze eki nti guma okubuulira ne kukola ki?
ne kujja naye kakitegeeza ki omuntu omusiraamu wenna ng'omanyi ogenda kulabirira omwana kuweerera omwana kukola kiguruminga omwana tulina ensonga ze twesigamideko lwaki kekali kenjogedde olwansonga eyo amaana fi anaqina eyo ki fi eyo amaana bwesiga Allah bwe yatukwasa oba duty Allah gye yatukwasa eri waneeno mu nsingo zaffe kakitegeeza oyagala togenda jjejjamu wabula tosobola okulookinga for another alternatives batya wogendo jihandolinga oba kitegedde ne bakugamba omusajja oli mulunzi mu bantu b'ennyumba yo mwe muli omukyala mulimu omukozi mulimu abaana mulimu asikaali wa gate eyo mulimu omuntu yenna alina kasaba ng'ali mu nnyumba ng'omuyinako obuyinza nawe maama oli muki mulunzi era Allah agenda kukubuuza ku nnunda gye walunda abantu b'omu nnyumba ya bbaawo nga ne bbaawo kwali oba kitegedde lidhan kikyenjagala yambaghi alaykum an turabbiya awladakum ala ddin kibakakatako bannange naffe kitukakatako fenna okubeera nga turabba abaana baffe ku busiraamu awo wenjagala era wengenda okwogerako akatini tuleke tugrominga batya abaana baffe ala ddin ku busiraamu oyinza okwebuuza orabba otya omwana wo ku busiraamu nga tonnabakyebuuzako mu mbeera yonna ali mu kuwiiza omwana we ali mu kilasi ki muyinza okugamba nti oyo musomesa alabika agenda kwogera nnyo ku yasome nedda omwana we ali mu kilasi ki kitwala ali mu senior 4 leshase ali mu senior 2 okuva P1 yasomerawa omanye bintu ebimu tetubiteekako birowoozo ojja genda okwagala omwana omufoosingemu omuteekemu enkunkumuli y'ebintu byali olina omumuteekamu okuva mu buto slowly by slowly omuguluminga empola mpola ate obimuteekemu eno waggulu omuzadde omusanga nga alina omwana asomera mu ssomero ery'obukadde 2 naye ng'akimanyi seeka weeri essomero ajja ku Mande Lwakusatu Lwakuna nga n'omwana yakimugamba naye n'amulemezaayo mu kumulemezaayo muholide ati n'amusasulira seeka ajje waka asomaleko yasarna naye nga amasomero mangi agakola ki agali ku mbeera agasobola okulabba omwana mu mbeera ey'obusiraamu kati lwaki nkaleesaako olwaki nti mu mbeera zonna yagalagaana oba oyagala okulabba omwana oba okuguluminga omwana mu mbeera ey'obusiraamu ekisooka ekkubo erisooka al-Qur'an ebeera ki Quran olwaki al-Qur'an dallaka ala salati tusalli dallaka ala zakati tuzakki dallaka ala sawmi tasum dallaka ala tarki al-munkarati tatruk dallaka ala al-hajji tahujj teriyo kyogenda kunoonyerezaako kulagirira nga Qur'an tekiina abada teri kati embeera zonna omwana zagenda okuyitamu obeera n'omwana omuwala ewaka ng'omwana atusogenda mu mbeera ez'ekikulu omwana agenze muhayd naye tamanyi naaba ntya ntukula ntya tamanyi biki byennyina kukola omwana n'omusanga asala naye ng'ekituufu wallahi ali mu nsonga ze mwana muwala kyokka ate nga nawe taata maama miskiini nammwe eddiini ya piiki ya pifo okategedde omwana n'omugamba nedda yambalawo oti ogenda osaale naye ng'okimanyi ali muki kati gwe yandibadde ensonga enkulu lwaki ono omwana alina okwagala obusiraamu gwe yandibadde ensonga enkulu lwaki ono omwana alina osomera mu busiraamu lwaki you miss it okimisinga tokiina kakitegeeza ono omwana asobola okufuuka omuti oba olweyo olugenda okwera ewaka lutukuzeewo olwaki taata ne maama eddiini muyinza okuba nga mukale fayina omusante wemba mugwejjeeko ono omwana mukwata muteeka mu ssomero lyaki lya busiraamu olwaki Qur'an eyo gyagenda okusoma dallaka ala salati tusalli egenda kulagirira eswala gy'osala dallaka ala sawmi tasumi ogenda kulagirira sawmu dallaka ala alhajji tahujja oba yagala genda Makka egenda bikulaga dallaka ala tarki almunkarati tatruku egenda kulagirira ku kiki olina okuleka kiki olina okukola ki olaba ng'omwana awangala mu mbeera ki nti njagala kubeera mu mbeera ki Allah ayagala atya mbeera enta huwa yurid an yaraka haythu amaraka wala an yaraka haythu naharaka Allah ayagala nnyo okulaba mu mbeera gye yakugamba nti kola kino aleme kulabirira mu mbeera gye yagamba nti leka kino kati ki ekigenda okukola ekyo baddu ba Allah ekigenda okukola ekyo mu tarbiya ekigenda otuyambako baana bateeka mu masomero gaki in fact tarbiya ngazi baddu ba Allah engazi olw'ensonga n'omwana tarbiya ekwatiriddwa ne tawhid omwana ddi wagenda okutegeera Allah we ddi wagenda okutegeera Allah that's why tutwanagana n'abaana ne tutuuka abaana myaka 20
omwana nayingira ebisiyaga omusadde n'ogamba ne muyombe waka ne mutandika okwawukana waka nti muleke tomukuba waka tokola ki nenge ekyali ekyo kyaviira ddala eno wansi oba oliawo abakisoma n'amanya obubi obukirimu embeera ey'obusiraamu essaawa eno toba tosobola kimugamba mwana wa senior 6 mwana wa senior 4 amasomo mwe babeera bintu ebyo bibeerayo bikola ki bibeerayo naye oluusi ne omwoyo guno omutima wamanya nti kino kibi nkikwata nti amanya nti mama wange taata wange bonna bahaaji bakambwe kino nkansooka nkikola ki so lithan nja kubeera nga nnyongerayo ku tarbiya oba mu kuweerera abaana mu kulabirira abaana insha Allah ku program enaabeddako wiiki ejja insha Allah naye njagadde nnyo ako nkayiseewo olw'ensonga amasomero mangi hatta khalidiya gye njogerako baddu ba Allah basinga bagiwulidde ebbanga bagimanyi waliwo gy'oyita ne balaba emmotoka hey motoka khalidiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sasa nabatwa salamu nenga sina musiraamu naye bagirabye bangi naye oba oyagala okumanya ebintu bye tusinga okukola oba bye tukolako oba hawu standard yaffe eyimiridde etyo oba tuyimiridde ku mbeera ki osobola okujja it's open osobola okujja n'oyingira n'ojja n'olambula yina gw'otukidde kuno ga njagala woofiisi njagala kulaba ku kino njagala amasigi njagala amazzi abaana basulawa ebisulo well laid byonna obuliri bwale omwana tajja na mufaliso tajja na blanket tajja na suuka asanga akatanda ke golumala omuwandiisa mu woofiisi n'ayingira mpaka no bamulaga akatanda taata ogenda ovaawo ng'omwana omaze tegeera asula wansi oba asula waggulu kakitegeeza ki baddu ba Allah amasomero ago tugettanire tugawe n'obuki tugawe n'obudde tugasupporting gasobola okukola ki okubeerawo n'ekyenjawulo nnyo abaana bali mu diaspora abali ku byeyo kano nayagadde okukayisa olw'ensonga mukama wange bujja kirwanako era process yagimaze era yagikkiriza okukola ki okustandinga oba mu taafizi oba mwagala eno yonna abaana bali ku kyeyo kano banaye mukatambuze paka katuke ku baana abali mu biyumba omwana wo oba wamuleka e Uganda sente bazikuliddeko bazikubyeko bazikoze eki osobola okucontactinga ezo ennamba zenjogedde za mukama waffe omwana n'omuteeka ku ssomero gwe n'oteekawo measures ani amukyalira ani alina omumugjawo taata oba maama n'otutegeeza mukama waffe office nebeera nga epanze fayiro y'omwana like this atali ye tasobola kujja kola kikumugjawo okujja ku ngomaze okuinforminga in advance so kitegeeza ki contact our boss contact Ajati Janati Muguluma ali ku ground ezembeera zonna agenda zimala sente tezibeera likize zo muteese naye ate basalis zikyaliwo kyemmanyi for something like 1 week to 2 weeks zigina kuba zikyaliwo oba oli mpozi Allah nga ageze bugeza abantu ne bayiika bati ne bazikola kine bazimalawo naye nga kitegeeza ki musobola contact na kwa Ajati Janati ebisingawo ku namba 0788 eya WhatsApp 0788 730 njiddamu ennamba ya WhatsApp 0788 730 abali ku diaspora musobola okukozesa kwe ennamba ne mubeera nga mu contacting Ajati Janati Muguluma okubeera nga abawa ebisingawo. Lithan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbagaliza olunaku eno ye Salam TV.